You don't have to say you're sorry for the wrongs that you have done. No, no. I don't wanna hear such stories, 'cause the damage already done. So much damage is already done. Yeah, man. Ese kyamazima tetukyetaaga mu twetondere. Ekimala kimala essaawa tubeeko bye twekolera ngaffe abavubuka abato era emigigi era omugigi oguliko. N'olwekyo leero nsaba njogereyo ngenda kwogera ku nsonga bbiri ez'abakulembeze abeesimbyewo, ku ky'abakulembeze abeesimbyewo ne ku kyakala y'ekibiina kyaffe ekya NUP, NUP, National Unity Platform, eri wansi wa People Power. Baganda bange naddala mu abalonzi saba mumpulirize, temubaako na kutya kwonna ku bino bye batayinza okwogera nti nno kala ya red simanya yeri most dominant era ye kala ya UPC. Baganda bange nsaba muleme kuyugayuga olw'ensonga Bobi Wine ne banne okuva bwe batandika tebakolerangako kintu wabweru w'amateeka ate tebakolangako nsobi. Mweno time gye tutuuseemu omuntu bw'oba omutaddemu obwesimbu tekyetaaga ate omubuusebuuse. Bino byonna balaba omusajja ali ku winning side oba tuli ku winning side naddala ffe abavubuka abalonzi. Ekitegeera kati bavuddeyo ne polisi yaabwe, bavuddeyo ne story bagamba nti no kala eya red ya UPC. Owuliriza, tugendere ku kigambo ky'omwogezi Joel Ssenyonyi yagambye tetuli wabweru w'amateeka era ayagala okukiwakanya agende mu kooti olutalo lunaggweereeyo. Red kala era eri mateeka matuufu. Bino byonna kubuzaabuza kujja bantu ku mulamwa. Ekiddako ba politician abeesimbyewo, owulira, Mukama Katonda tuyambye nti nno president waffe omulungi yamala ne yeeyawula n'atulaga ekibiina, kuba abasinga baali batayinse kutulimba nti simanya People Power, simanya DP. Kati saawa zino olina olondawo ekibiina wawooli. Mwabeesimbyewo tetugenda londa muntu ng'obadde tokolera abantu. Waliwo bano abeesimbyewo nga babadde bayimbi, owulira, nze siwagirako yadde n'omuntu n'omu omuyimbi eyeesimbyewo. Bw'oba omanyi nti olina ebigendererwa ebituufu eby'ensi yaffe Uganda nga Bobi Wine, guno omulundi ogusooka obadde olina kwesimba amabega ga Bobi Wine, owulira, n'oyimirira kuba abantu mulina following naddala abayimbi, mwena ne musonga ku muntu nti Bobi Wine, kitegeera. Naye kati nammwe mwesimbyewo mulinganga nammwe abalina ebyammwe bye mubala, mulinganga kugamba temutegeerekeka. Mwandisoose ne muleka omusajja ne yeesimbawo ne mumubeera mabega ne mutereeza ensobi zammwe mwe bakamiliyoni balakiniani, ne mutereeza ensobi zammwe mu kisanja kino kyagenda obanga akulembera Uganda ekisooka, owulira. Mu kyokubiri mujje mwesimbewo. Yeneeneeneene yababalidde, eyababalira ogw'omuzannyo yagubalira mu bukyamu, nammwe temwasooka kutunulira mu nsobi zammwe ze mubadde mutambuliramu, owulira. Bobi Wine agenda weebwa akalulu ku lw'abantu abo babaddengamu n'ebintu byabadde ng'ayogera ate nga takyukakyuka,
okitegeera ayimiriddewo okuva mabega ng'ayimiriddewo ku lw'abantu okiwulira ekyo kyekigenda omuweesa akalulu era nga takyukakyuka naye mwabamu muli eno ate mwesimbawo okitegeera n'olwekyo eyo mukoze ensobi nene nnyo bwe muba nga ekyamazima ku ntobo y'omutima gwammwe muwulira nti muyina ekyamaanyi kye mwantadde ku nsi yaffe Uganda. Nyaffe Uganda yeno ensi yaffe gye tetuyinayo nsi ndala. Eri bavubuka bannange yeffe future generation obuvunaanyizibwa obugenda okuddako. Ebintu ebimu bwe tubanga tetufuddeeyo nga gwe ogamba olowooza kimu ogamba nti nze politics tankwatako gwe ng'olinganga agamba nti oli mu nsi ndala. Tekikugaana kuba mutunzi naye ng'ogoberera ebigenda maaso. Tekikugaana kubeera designer nga omanye ebigenda maaso mu nsi eyo. Tekikugaana kuba MC ng'omanye ebigenda maaso mu nsi eyo. That's all. Naye n'obanga ogamba kimu nze politics tankwatako nga onyigirizibwa kyekimu n'omuntu oyo gwe gwolaba nti ye politics gwakwatako buli kyoyitamu naye kyayitamu naye gwe noweeyawulako ng'olinganga agamba nti toli mu nansi eno toli wa ggwanga lino mukitegeera. N'olwekyo baganda bange bavubuka bannange bakubiriza okwegatta mu politics okubeera okujoyininga politics tekikwetaaga kuba nti ogenda kwesimbawo mu kibiina oba onoonya kifo. Some of us are Pan-Africanists, we are revolutionarists. Tetulina bifo bye twagala mu government, tetulina bifo bye twagala kwesimbawo wala twagala okubanga ebintu bitambula nga bwe birina okutambula. Abakulembeze babe nga bali accountable gye tuli nga ffe baboosi baabwe okitegeera bitwagala bye balina okukola kuba ffe abasasula okitegeera balina reportinga waffe nti nekintu kinabeera bwe kiti naye abasajja abasinga naddala abo abambala amasuuti batudisappointinze nnyo essaawa tusooke tubazeeko ebbali ebintu tubyekolere nga bwe tubyagala nga bwe birina okubeera kuba amazima ffe abagalaba nkitegeera naye tulonda abantu bambala amasuuti kubeera eyo mu byabwe abantu ne basigala eno nga banyigirizibwa. Omuntu oyo agenda okukyusa ekintu ekyo bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tuleme kwekwekereza, tuleme kwekiriranya. Let us stand and use one voice. The problem we have, we as Africans, that even in a situation where we should be united, we are still divided by minor things. We can easily be diverted ku bintu ebitalina mulamwa. Sawa zineeno mu butuufu twandibadde tugaanedde kimala buno si bwa kabaka. Omuntu tosobola tufuga myaka 35 nze kinkwasa ennaku era ndowoozamu n'omuntu oyo abagamba nti nno okyafugibwa mu myaka gyangi neeno ng'okyaŋŋamba nti n'okyayagala President Museveni akufa. Kitegeeza oyagala wansikirano ate nga si bwe kirina okubeera wano. Buli ggwanga oba buli mawanga galina obwakabaka bwabwo okitegeera. Wano buno obukulembeze bulondebwa ffe abantu ffe abasalawo. Obukulembeze obwo obwensikirano buweebwa Mukama Katonda owa waggulu yabugaba okitegeera. So tetujja kwebuzaabuza kwekiriranya kola biki. Amazima tulina okukyusa ebintu bitambule nga bwe birina okutambula. Baganda bange tulina okukyusa ebintu, tulina okutereeza ebintu bigootaanye, ebintu bisobye lw'abantu okusirikika ne mutabaako kye mwogera nga ebintu bigenda astray. So I plead to all my fellow youths, let us unite. Let us stand as one. Let us use one voice so that we liberate our country, so that we see a brand new Uganda that is good and is better for every Ugandan. Bino byetwogera n'omwana omuto asobola obiraba era byetwogera tekyetaaga kuba nti muntu nti osomye nnyo oba ofunye PhD oba olina kiwala olina kumanya nti mazima
nti ndi Munnayuganda ovunaanyizibwa buli mikono gyange okulaba nti ensi gye mbeeramu ngyenyumiririzaamu. Kitegeera? So byebyo ebyange, baganda bange mbagala nnyo, tubeere bumu, tugeze eddoboozi limu, otherwise ensi yaffe tugenzeeko. Olwaki? Olw'okugulirira abantu ne bava ku mazima ne batandika kukola byabwe. Yene essaawa tuve ku kintu ekyogaa nti nno nfuniramu wa. Okitegeera? Nfuniramu wa. Eno ensi yaffe ffenna tulina kufuniramu ffenna, tulina kufuna ffenna nga wamu Bannayuganda. N'olwekyo nze mbasiibula era mbagaliza obulamu obulungi, tweyongere okwekuuma ffenna nga Bannayuganda, tweyongere okweyagaliza, tweyongere okulaba nga ensi yaffe tugiteeka mu mbeera gye tugyagalamu nga ffe Bannayuganda. Kera ku makya genda olonde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ye mukulembeze era ye mukulembeze Katonda gwe yatuteerawo agenda otukyusiza ebintu. Era bwe kitulema omulundi guno tubivaako. Naye nga yina opportunity gye tulina Mukama Katonda gy'atuwadde tuleme gizanyisa, tugikozese nga bwe kirina okubeera. Mubeere bulungi. I sign out.